Hajjat Zullah polisi emunonya. Era obanga gwa kwese Hajjat Zullah. Polisi yeka janse emunonya. Reference yiyo. Mwami Mayambala amulopye ku polisi. Hajjat Zullah olunaku lwegulo yakubye emotoka ya bendi ne mutabani woyo omukulu ne nyumba ya bendi ne bazasa endabirwamu. Mbolokuba nti bagenze ne ku interview ne bogera ekitufu ku Hajjat. Nagamba nga abanenyanga abagamba busimanyi bali bantu bawamu lwaki bayogedde ebitufu ku mwana we bandi badde ba defendinga Hajjat nakwe motoka ya bandi amayinja reference number yiyo bajimulopyo lunaku lwalero ku polisi ye kajansi la polisi emunonye sawa zino mubango okwese Hajjat Zullah polisi we kukwata ngo mukwese nawe bagenda kutwaliramu oyaine emisango mingi Zulaika mwanje ne Hajjat Zullah ngo ina amanya manji Hajjat Zullah mwanje ate walitwa laba Zullah kazibwe ate ne tulaba Zullah ya nyono haji elinyale lyo kubiri haji ali muizira Zulaika muizira Zulaika kazibwe ngo ina gundi ID nyingi kati ate police manyi ya mwanje yani Zulaika mwanje nenge byadala Hajjat Zullah police emunonya yayononye ebintu bya bendi katwe bageno kusinzira n'emisango gino ejja Hajji kugendeyo ku polisi nawe mukomera olabe eribeera kuonoona bintu bya bendi gwe musango gwe bamunonyeza era wabo muyina kubira polisi ye kajansa wa polisi yone gye mutwale njagala bwenkanya taata saba bwenkanya nkukubira omulanga honorable minister balamu nkukubira gwe omulanga taata munyingire mu nsonga zange muntase ebintu ebyogerwa si bituufu yita abooluganda lwange obwoyagala okumanya amazima n'abooluganda b'omwami wange abali mu nsonga ezo bakubuulira ekyaliwo sikiriziganyanga nako nabo era n'omwami wange byabadde nga ngamba okunfalinga nabigaana taata nga njagala justice Uganda masa zora kila picha, wala kila picha, oli mstadija wa miaka wimu kumu, oli mfumu bila, ila oli kazanji, kazanji rizi, wa muna okute pedinyaka, oli mtuzewe na lumunye, mchopa ya kestet, mtu mwe. Ovuna liwa mkote ni msake bini, okusoka, msake ena, okusoka, okukose saa okubi, ebi marikani magezi, okuntana n'amateeka agafuga enkozesa y'ebimalikali magezi kigambibwa nti gwe Peter walakira ennaku y'omwezi kumi omwezi ogwekumi omwaka 2024 owasinzira ennaku nye mu Joma Estate mu disitulikiti ye Kampala n'okozesa obubi kompyuta oba ekyuma kikali magezi okutiisatiisa okutuusa obulabe ku muntu ayitibwa Natasha Balinda. Banasha Balinda. Omusango ogwo omukkiriza oba nedda? Omusango ogwo munanyiko. Omusango ogwokubiri okulondoola omuntu oba kiyite stalking okulontana n'amateeka agafuga enkosa y'ebyuma bikali magezi kigambibwa nti gwe walakira Peter ennaku z'omwezi kumi omwezi ogw'ekumi omwaka 2024 ng'osinziira mu disitulikiti y'e Kampala mu bugenderevu mutima waddingana okukozesa omutimbagano n'otuusa obulumi ku Tanasha Balinda wamu n'abazadde be nga otiisatiisa okutuusa Tanasha Balinda obulabe ekyaleetawo okutya omusango ogwo okukkiriza oba nedda? Nedda. Omusango ogwokusatu okuwa obubaka obujjudde obukyayi buvunaanibwa omusango ogw'obubaka obujjudde obukyayi oba kiki speech okukontana n'amateeka agafuga enkozesa y'omutimbagano gwe walakira Peter ennaku z'omwezi kumi omwezi ogw'ekumi omwaka 2024 ng'era osinziira mu disitulikiti y'e Kampala
wasansanya obubaka ng'oyita ku mutimbagano gwo nga kugendereddwamu okuttattana n'okutyoboola ekitiibwa eky'omwana Tanasha Balinda. Omusango okukkiriza oba nedda? Omusango ogwokuna, okusaasaanya obubaka nga tokkiriziddwa. Walakira kikyamu naku omwezi era kumi, omwezi ogw'ekkumi 2024 ng'osinzira mu disitulikiti y'e Kampala. Wasaasaanya obubaka ku Tanasha Balinda, omwana omuto ng'oyita ku mutimbagano. Omusango ogwo gukkiriza oba nedda? On count one, on cyber harassment, you say money. What do you mean by money? What do you mean by that? Do you plead guilty or not guilty? What do you mean by money? Chichicho tekeza ogama ni msango money. Wakukula? Msango wakusa o money. Money. Gonza mesi yenze ya kukwale. Not guilty. Set. Ngaba mutoro bamalya ki ne tosobola bamubanga n'okola comedy n'ayitamu nga bolowooza era sometimes tugwa mu nsobi nga bamaze tulimba liba bw'okola woti ogenda kufuna kino bw'okola woti ogenda kufuna kino ebigira ku manya g'abatiktok abatyabo wa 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 w
Nature, Chenaga, Pose, the same one who indicates the norms of the food. What you're going to money, you never watch your gear over. The Nalicomedia is such a gear of Banti, Jagara, the woman of the Nalicomedia, the actual Vaca went to the Zamama woman, which man was that day. How did all soon? No room in which I'm chair with a chair get Era nsaba mwigire kunze kibere kunze tekibanga kumulala sina mulala gwekisabira nsaba kikome kunze abanonya content abagala okumanyika amanya tugakole mu bulungi sote tugakola mu bubi abavuma abakulembeze amanya banange yogera abantu gabana bemanya abavuma abakulembeze we bali naye amanya gosi jagatu labasiga manyeze sisobola kuma mu kulembeze ne mukamira sobola kyogera ze ndi wa movement owagamba ti nida ko wagamba ti muhozi ya shibolu buto kyogera coach watugamba muhozi yaweza shibolu echo ndi comedian mwena mwena na kibanyonyode ne masoga mawulire na kyogedde nze ndi comedian sayogera konti muhozi ya shibolu buto wagamba Eto si chogira wako si chisa wako muka mwaka angu. Wabula nagamba kubana ababili alita ata uomwana. Na isa agamba konti muhozi. Tata muhozi siso wala mwogira kwa chintu chivi. Muzei museve ni sinza mwogira kwa chintu chivi. Kubana kulide kumule embe kwe. Jaja wange ya wana wana kumule embe kwa kwe. Jaja wange anyway ne tata wange yali musirikale mumajiga wa museve ni siso wala kuhisa kufi government yali. Kukubata infuze vubi. Mwukula mwukula sawa wendo mwukula. Uyagano beneti. Eda nina kutema nyama ya ngempaka. Nenda tema nyama nzile mbucha anteme nyama na koze nebula nche nda laba nami tebatu kwa lede. Nenga mbucha nyama. Mbucha nyama. Mbucha nyama.